Eri Kenzo, Eri Kenzo, Eri Samusuza. Nzizo kutangaza ku ka video kano waggulu akali mu Eri Kenzo Festival. Kenzo we yayambala costume emyufu ngalina abana abalina emiti egiriko omuliro abamwetoolola era abamukulembera. Kenzo yatambula asirise okugulawo festival eyo. Kyayitambu kyali fashion, kwa hiyo yabuuzibwa yagamba fashion. Era yali inspired by someone. Nzizo okulaga inspiration y'olugoye olwo gye yava awatuufu. Olugoye olwo luva ku baami bayita ba Royal Guards. Wano wansi b'olaba abalina omwami omuddugavu ali mu black. Omwami yali mu black bamuyita Palpatine mu filimu ya Star Wars. Azanyanga the Evil Emperor oba the Dark Lord mu bumpimpi sitaani. So omwami ono filimu yali azanyanga sitaani era buli kimu ekyakolebwa kyali kya sitaani. Then ababali mu red bali bakumi ba sitaani. Simply. So olugoye Kenzo olwayambadde lwa bakumi abaani. Ekyo ndoza nawe kitegedde. So we tutunuulire inspiration ye gy'agamba gye yava nga tetumuwaayiriza bya Illuminati. Tuyinza okugezaako mu amagezi tumugamba muganda waffe oluddako inspiration noonyereza kikyetegeeza n'ensibuko yaayo kiki. Kuba bw'otamanyanga by'oleeta mu maaso g'abantu ensibuko yaabyo bangi boogenda owabya. Era naffe tujja lowooza bye tulowooza tube batuufu. Kuba omukolo gwe wakola mu kutambula okugulawo festival amazima gwennyamiza. Omuntu yenna alaba tayinza gamba bambi babadde ku fashion. Kikanga. Kikanga. Engeri Kenzo gye wayingira mu festival kikanga. Kyenkana ne kya Rema kye yakoze mu O2 Arena. Oba olaba ka video wano wansi. Akarema nga ali ku mbalansi. Era nga naye bamwetoolanga Kenzo bakwetoolola. Mu bumpimpi bano abasajja balinga battaddemu mutwe mbu we are doing fashion and exhibiting fashion. Nga bye bimu bibadde kunyegenyege. We are doing fashion, it's fashion, it's fashion. Nenga inspiration ya fashion gye balaga abantu. Ensibuko yaayo, it's the devil. Guys, watch out. Keep at watch. Simanyi wa bano bagayi bali really into praising the devil, but their inspirations are not good. Are not really good. See, they are demonic.